Nze waso Emmanuel muri mutya amujye baleko jem kwasaganya tubera ku Uganda lifestyle okubanga tuliziganya atenza nonyo ofuna ku Facebook page ya waso Emmanuel okola muri mugwamanyi gwe na tukubera kanta andikire ku nsonga ya Cindy Sanyu Cinderella baby of course efani byongedo kwanga bifuruma ebyongero confirminga dala olutola Cinderella Sanyu Cindy Sanyu ono iyo mu kubachala bayimbi ba stars esawa zino abali embuto season yeno tuina ba imbi babili ngabona ba amanya atenga bali lubuto Cindy yagenze abantu badenga byulira mu lugambo okumala ekiseera fitwa bagambo lubuto lwa Cindy twaso okulu confirminga ndo yali performinga ku show emanyikidwa nga bajita club beats ya series of club beats muzijukirezo mathakezi yali akola yaje na performinga Tumeri yanga, mashitege angedieti. Na this time around, waloka video, akali viral nyo, akatambula, akansanyo kushu media kona. Ngageza kubanga azini wabuzina. Mashitege la, abatu mwangedo kubanga baka kasadala, how Cindy is pregnant. Elanga, ayongelo kubanga, ayongelo kakasanti. Sabo na, ajia kuba asumuru. Karachabuza wa miezi jisukechi, natana wakuzara. Cindy lila sanyu, sabo na ajia kuba azara. Unumwana, abaza dewa kubili. Aba mugasa ku baby we bamuitani Guyazara. Amani. Like that baby we Guyazara. Guyaso kuzara ku Mario Brunetti. Currently anogwageno kuzara mukamanga musobozesiza ajja kuwa muzara mu Joel Atiku boyfriend we photographer atenga muzanyi wa film. Ye mwana mwala Cinderella Sanyu yembera mwali ka video katambula viral weekly funga ageza kuba kusalya ku bifanani abikutero bengana olabala bako. Walebede ya dala Cindy lila sanyo. Chinoto chiba chamanyi. Kuba Cindy alimu jemita third floor. Miaka asatu kudaguru. Nini ya semba hunga ambasatu mwena. Kati yao. Botol bogati botolako. Bogati take midalebi. Esatu jiatolako. Jemiaka jenga asatu musamfu. Jainzo kubanga jali na. Always take it. So. Biako za mikoze. And it's high time. Buwazara yoku mwana. Atina damu na wakume miziki. Chiba chimukulida nyo. Nyonga bochulida. Kubanga mwana obudde bugenda wo kitegeera ndala eri abakyala baji baingide third floor tebanna bakuzaala naddala abayimbi naye kati walo wotuuka nga mutuufu olina okusetolinga olina okukkiriza nti mutuufu byendiddeko mbiridde nga bakuyimbira akayimba kaki ogundi okuze okitegeera gundi okuze naye last really good atakitegeeza nti kati bagenda bafuuka baki abazadde nitype so that is the issue babiri bagenda okubanga bawezeza Nengo vitu uluwe kisaiti zinyo wa fans vee Yawa baiti wa syndicates Habongi doku wanga walusanyo kia munyo Kwa wanga walusanyo social media Esawa zino